Wasizotia omulungi ampuliriza webale kwekumira ku Project Media TV gwe atanaba ku subscribing akankusaba ogende maso subscribing tusobole okwongerayo amawulire gaffe aga entertainment sako naga ga sports gasange ku projectmedia.com wali amawulire amalungi ate amanyuvu ennyo gotasanye kulabikanga mu nganda wange mwanyinaze gwe eyekumidde e Dubai kata Saudi Arabia omane nawe munayuganda eyekumidde mu ggwanga liti Uganda Jordan Nisaidi yunajoli gota sanyi kulabikanga ogenda maso osuwe nyongero kutengeza encha yona ku uralilo omukulu oba eyaliko minister Haji Abduli naduli avuti unatengeza nti sanctions ku UPDF oba kumajega UPDF US gege na maso nukulabikanga teka kuwa majie chia ganti abantu wanotepafa kubantu omukulu nonaduli nga yongera koku TMO channel online yafutio nategeza na gamba nti president wegwanga sako naba UPDF tebafundeyo kulabikanga abantu bafuna owenkanya mu human rights oba mu ddembe lyabwe ery'obuntu ery'obwebange bwatyo Abdul Haji Naduli n'alabula president Museveni n'amutegeza n'amugamba nti ebintu ebimu oba orders ezimu zawa abantu tezituukiridde tezitera kulabikanga nate zikwatibwako mu bwangu ddala bwatyo avudio namutegeza namugamba president wekwanga yegendereze kubanga ababa majje ebintu emulusi byabagamba tebatera kubikolanga webina kulabikanga bikolebwa bwatyo nagenda maso nawa ekyokulabirako ekyokulonda omwaka ogwo gwetwakuba oluko mu mutwe mu kulonda guno gwenyine gwetugenda okuba oluko mu mutwe mu January ng'okulonda kugenda mu maso bwatyo nagamba nti abaana bonna abakuwatibwa ne basibibwa tebalabibwangako mu biseera bya elections ate era tebafulumizibwangako wabweru n'abantu baabwe tebamanyi uwa gye bali tebamanyi tebabalaba nganako bwatyo nagenda maaso US okuvaayo kiba kisuse olaba evudeyo ebintu biba bigenze kiba kitegeeza nti ebintu biri out of hand kiba kitegeeza ebyo kati nedda kiba kiseewo wekyalikomye bwatyo agenze maaso nategeeza okuteeka evombo ku omukulu kandiho sako ne kale kayuhira n'abalala aba UPDF oba abanene mu magye kigambibwa nti bo tebafuddeyo kulabika nti abantu bafuna eddembe lyabwe ery'obwebange wabula kye bakola kubatulugunya na kulabika nga babakola ebintu ebitali birungi ebiringa ebyo n'olwensonga eyo kyenjagadde otegere nti ne Abdul Haji avudeyo n'agamba nedda wadde US ebataddeko evumbo naye kigambibwa nti bo benyininyininyini bye bakola si birungi batulugunya nnyo abantu n'olwensonga eyo njja kuba nkwongera amawulire amalala mangi nnyonyo kyenjagadde otegere nti ne Haji Abdul naye avudeyo n'ategeeza nti ddala kituufu abantu bano babonyabonya nnyo abantu bakola ebintu ebitali birungi ate ne Museveni akimanye nti orders zaawa olusi tezituukibwako bulungi nja kuba nate nkwongera mawulire gaffe amalala mangi tosanye kugasubwa weyongere kwekumira ku Project Media TV ebirungi bingi tuleeta kanzike.